Esaza lya Kyaggwe litongoza empaka za nalulungi eza Mistualism ezigenda okuyitibwamu okufunamu abantu basatu abagenda okutikka esaza lino. Empaka za Mistualism mu Buganda nga bano bazitongolezza ku mbuga y'essaza lino esangibwa muggulu mu kibuga ky'Omukono. Okusinziira ku atwala ebyobulambuzi mu ssaza lya Kyaggwe, Patrick Eric Ssekabembe agamba abakkirizibwa okwetaba mu mpaka zino balina okubeera bawala tebazaalangako nga yasomako omu ne bazadde be okubanga bamukkiriza okuzeetabamu. Oguba nti alino okubeera nti omwana afuna omukisa okwekirirala nnyaamu okwewuliriramu obumalirivu mu nsonga era tusuubira nti nalulungi aba yeetabyemu abeera ajja kutumbula ebyobulambuzi mu Kyaggwe mu Buganda ne Uganda okutwaliza awamu era nga mu ekyo kiyamba n'essaza okubaako ng'ekintu ekiyingira ensawo akayingira mu ssaza. Mu ebyo byonna nalulungi eyalibadde yeewandiisizza oba ateeka okujja okwewandiisa yandibadde nga akyali muwala muto wakati w'emyaka 18 n'emyaka 25 era nga tazaalangako era nga si mufumbo era nalulungi yeewandiisa yandibadde era ng'afuna olukusa okuva eri bakadde be nga bakitegedde era nga kiri nti asobola okunnyonnyolako ku byobulambuzi ebiri mu Kyaggwe. Ye omuyuka wa Ssekiboobo asooka David Katagamba omulamwa kwe bagenda okutambuliza empaka zino za kukuuma butonde bw'ensi ennaku zino abantu bwe basaanyizzaawo ennyo. Nalulungi wa Kyaggwe era omunaava nalulungi wa Buganda ow'ebyobulambuzi baguyise greening tourism okufuula ebitundu byaffe kiragala. Nolwekyo kino kikulu nnyo, omulamwa guno mukulu nnyo oguteekeddwamu kubanga gukwatagana n'ebito n'obutonde. Kata agamba empaka zino bagenda kuzikozesa okutumbula ebyobulambuzi ebiri mu ssaza lino ng'ensozi, ebiriro, ng'ebyasazibwa wamu n'ebirala bingi. Kubanga gukwatagana n'ebito n'obutonde. Era nsuubira nti nno mu kiseera kino nga bwe tukolana bino tujja kufa nnyo ku by'obutonde bwaffe. Era nze kulwange nsuubira nti nno ne nalulungi banalulungi bano n'ababalondeddwa bajja kubanga tubeeyambisa okulaba nti nno tukomyawo obutonde bwaffe obubadde bugenda butufaako. Omulamwa ogwo gwekuusa n'obulambuzi nga mulabye Kyaggwe ng'essaza lyaffe lifumbekeddemu ebyobulambuzi bingi naye bibadde tebimanyiddwa kubanga tebifiibwako. Naye nsuubira nti senga tunaba tulonze nalulungi ono oba bannalulungi kuba tajja kuba omu tujja kumulonda ne banne abalala abamugoberera. Era wano essaza lyanjudde enteekateeka y'omwoleso gw'ebyobulimi mu Buganda ogenda okubeera mu ssaza lya Kyaggwe era wano akulira ebyobusuubuzi mu ssaza lino Rachel Najjuuko agamba buli kimu kiwedde. Omwoleso gwa Buganda yonna yonna era nga gutunuulidde ebyobulimi, obusuubuzi wamu n'obwegassi mu Buganda. Tugenda kubeera nga tuline Katikkiro nga 11 ng'atongoza omwoleso guno aguggulawo era nga ku lunaku olwo lwajja n'okutongoza Mwanyi Terimba mu Kyaggwe. Tubasaba mwenna mwenna bannakyaggwe n'abali mu Buganda bonna okujja okubeerawo mu bungi nga 11 kubanga omwoleso gutandika nga 10-16. Mujje mwolese bye mulina era mujje musobole okubeera nga muyiga. Emisomo mingi egigenda okubeera mu wiiki eyo, ebyokuyiga bingi wamu era n'okubeera nga oteeka omutindo ku biki by'okola. Omwoleso guno gugenda kutandika ennaku z'omwezi nga 10 omwezi ogw'okuna 2023 era nga Katikkiro yasuubira okuguggulawo. Noweli nikulabako, Dota TV amasukkulumu.